Kuchalonde jezanta, echisangi wa mumunisipali ya machinde Sabagabo muwakiso districti, chinyana mpindi okuve wali ekitebe cha munisipali eno. Mchile chikese zoro alero, abatuze bavudde mu mbeera ne bakkakkana kana kumuvubuka, atategere kese manya na chitundu wava, neba mkuba mizibu, ngabano bamulanga kuba boda ya mtuze munnaabwe jiate gude, akaongezeke gulo. Nga agenda ajitwala nyinyo na jana nebajiguamu waneno nyinyo na kulamu kwata nebatandiko okwe kwa watu bakungande nebamukuba na jo musayi anasima tukana duka na agenda nebamukwatire jo musanze manga tetumumanyise wa kuno sebo wetutukide mu kitundu kinongo nasigadde ko chikuba mukono ekisombo daba tuze okujja okwerolera ku mubyono. Abatuuze abaabaddewo nga bino byonna biggwawo baliko bye boogeddeko naffe. Jo nazze n'ategula pikipiki oli abadde apakinze piki zibadde bbiri nga bazipakinze ku dduuka lya wali ku Kingdom Church. Najjawo mukazikiza amasannyalaze gavuddewo najjawo piki emu. N'agisaze kkubo mpolo omusajja waafulumye. Asanze piki emu agenza emmotoka evudde neyemuyame nekuba mu namba puleti ye n'agira olaga iri n'adduka n'amugwa ku piki yange ogitwalawo. Sijiba, sijiba. Rawe batandikira bamukuba kuba mwao na duka ne bamukwatira wane bakube nduru ne bamukwatire. Bane sawanga sibili kitundu. Za kaungeze. Ne ba waliwo sports bet waliwo aguru. Amabi wa boda omusajja ogubase abadde ategulawo piki piki. Kati ne bamujismusuza na duka ne bajanga bamugoba. Bwatu sawo mukubo nakulosinga nadda ku right ne bamutayiza nakumawo ku left ngakirira kwa mutayiza ne bamukwata ne batandika okumukuba kati tugezeza ko kumotasa na gagamba siri mubbi siri mubbi bagambe siri mubbi abamu ne baleka okumukuba ekibinja ne kijje kibale kimugoba babadabye ko piki piki ne bamwongera okumukuba ne bamuwalula ne bamuteka ku mulugudo. Oluvanyuma polisi etuse mu kitundu kino era omulambo ne gusibwa kabangali ne gutwalibwa. Abatuuze bekokodde obubbi obususe mu kitundu kyabwe era babuvumiridde. Abantu b'omu kitundu nabo bali stand by class 1 kubanga babateguddeko pikipiki nyingi. Tulina obubbi obwo bw'okutegula pikipiki bazijja ku miziki nga abasiraamu basaala ne bazitwala. Bazijja ku maduuka ng'oli azze eggula, bazijja ku beﬁtting, akati abantu bali stand by class 1. Sadati Lubega yabadde ku Radio Delta TV Amasukkulumu.